Ale twalabye omwami ono Pastor Simanyi oba brother oba Prophet Innocent. Akola ebintu ebyabalogo naye ate ne yeekweka mu bwaba pastor. Atugamba mbu ajja kapa mu bitundu byabakyala by'ekyama, ajjayo emisota, ajjayo simanya, emiguwa, buli kintu kyonna. Ebintu byakola tubimanyi mu balogo na bamayembe. Era abantu abasinga bankubidde nga bagamba nti pastor, ono pastor munnamwe, kozo ono si munnaffe, ono mulogo, ono musamize. Era tetuyina kye tumumanyiko. Bana njagala babuli andi waliwo abantu abekweka mu bwaba pastor. Nenge mulimo gwabwe gwa kufera bantu, gwa kubabba, gwa kubajja mu sente na kwesi sitaza. Si saba ya denechi kumi. Okuja ku sente ngurusi wali ebizibu bibiri ewamwe nga za transport. Nenge si bawa yebirabo ngabantu nga kyache ndala bwezikola ki? Bezibira ne teri gwe tutemera nto baleta 10 obaleta 2 teri ze tutemera muntu. Fabalokole tuina ebitongole ebitukulembera biri bina. Tuina Pastor Michael Chazo wa Confess Kope. Tuina Simon Peter Emyau owa F Evangelical Fellowship of Uganda. Tulina Bishop Odongo owa National Fellowship of Born Again Churches. Netubera ne Dr. Serwada akulembera Born Again Faith Federation. Tuina naba Baptisti. Nete tui ono mwami tali makati gafe. Nze kuzali baba angamba. Ntina nzali ba nesa pli mungalo. Nesa jira wako. Mama wange. Elesa wana maja kumusinka na. Mwogere na ye. Weba nzala nga njina mochi. Mungalo ngo mwana. Ila nababu za yalagao. Nenze nazali wande mtu wanja ulo. Sapre yalagao. Semanyi. Elesa jira wako. Bobuza mama agamba. Batia no kogera. Mbubaba gama nti singa boogere engeri gye nazaalibwa nti ninkitegeera nja kufa. Era mama agenda kukyogera nga nvudde bweru. Ne bagamba bamugamba bwe nkyogera bwe nja kufa manya nja kuba mwavu bwe bamugamba. So omukyala yamuzaaza. Kale njagala mwenna abali eyo abalowooza nti nono mulokole ono si mulokole. Era nga mama Fina oluusi bwajja ku TV. Nagamba nti waliwo abantu abakola ebintu simanya bavudde Tanzania ne basala abaana ne bakola ki. N'abagamba nti abo si bantu baffe. Naffe bano tetubamanyi. Ffe tetulina muntu mikolo gya Yesu gye gyagituyigiriza ng'osabira omuntu n'omukwata mu bitundu by'ekyama. Nti abakazi abandi bagamba nti lwaki nkwata mu bitundu by'ekyama by'abakazi. Nti wali abakazi abajje wange nga mazima aina ekintu ekyebaka naye. Dala bwabanga gwe mukazi oli eyo ng'oyina ekintu ekikwebakako gwe wandize wange nkirekewo. Kiba kiyina kukola ki? Okuvaawo. Omuntu n'abeera awo n'awulira ekintu kimwebakako. Dala ng'omusajja ne bwaba tambula olusinula omuntu ng'ayimiridde nga takyasobola n'okutambula ng'omusambwe gumukozesa. Awulira. Abangi n'owulira ng'omuntu bana abantu b'owulira nti balina infection ezaagejja. N'osanga omukazi ali awo ekintu kyo bwe kijja kimuswaza. Ntabeerawo ng'awunyira abantu n'atandika kuvaamu amazzi agawunya. Ng'oli yamuteekako ekiswalo ky'okuwunya. Abo balogo, abo tubamanyi basamize, abo tubamanyi bafere. Bannange nammwe mutumalemu amagezi. Kati nsaba poliisi. Ekolagane wamu naffe abakulembeze b'abalokole. Tukwate omusajja ono n'abo bonna abatwekwekamu, n'abo bonna abatwelimbikamu, kubanga abantu abo si baffe. Era tusaba abantu abo bonna bonna gye bali abatwelimbikamu mbu balokole, mbu basumba ngaffe, tetubamanyi era tetujja bakkiriza. Gundi yagenda mu nyanja, Pastor Kayanja wa nyanja, manya Kakande wa nyanja. Bane abantu bayogera ku Kakande. Neka mbabulire ko kino nze nyina bantu benzikiriza mu basatu. Asoka yenze nti mu Uganda nyina amaanyi. Ogwokubiri ye Pastor Kakande. Ogwokusatu yafa yali bishaka. Eyandi badde ng'omulala ye Father Basobola. Naye abasigadde bakoze machachi gakulya sente. Tukula bafuka singanyo kubagaga. Era mwenna boogera nti nono mulokole. Tubagamba mulekerawo omuntu bwabeera mu kitongole ekirala
aberenga ina license ye aberenti no nze ndi mu traditional healers oba mu bafere kati ya association ya bafere temujituteka mu anunye yaba abali bubi abandetere mbawonye kwa bakakasiza nto musajja inachi amanyi bifaje kulwanyisa katonda ali munze atamuletere kizimu muye mu bana be mu family ye asange bikoli mu byenandi wonyeza abantu 10 koro wesi bonyeza nti yagala chati yange ngabi mudide erono te uyo si brother ono musamize ono devil agent abantu muchimanyi nti waliwo abantu abaitiwa bad devil agent abaweereza ba Sitaani ono ye nyini nyini mumulaba muweereza wa Sitaani ekigambo ekyo kyawandikibwa mu Proverbs 26 nti ekitiibwa tikigwanira musirusiru lemanga obwongo bw'omusiru nawo kukusirwaza kyokola nti abantu bangi bajja kufa n'ebizibu ku lw'okuba nga bawulidde ebigambo ono muweereza wa Sitaani tatwekwekamu tatwegattamu tagamba nti n'omu ku baffe agende muba amayembe mube ddogo mwaba abakwata ebitundu by'ebikyala by'ekyama ne bateekayo pusi ne bazijjayo ne bazijjayo ekyo tukigobye mu linnya lya Yesu nkolaba nti ebyenkola nze mbikola misana sikola byanzikiza siina bu ofiisi bwenyingiramu nti kansabira omuntu mukaki nsabira wano olunaku lw'okusaba ensi yonna ng'ekola ki ekintu ne bakinyiga omumubiri nekivaamu ng'ensi ekola ki eraba ate nga wokinyiza omuntu akugamba kibadde kintambula bwe kiba kibadde mu bukazi byo bye banjogerako nti brother akwata mu bukazi akwata bakazi mu bukyala bwabwe ntinze omuntu gwe nkwatako aba ine kintu bulijjo nga kimukozesa nga kyamuwasa ebyo byakutiisa tiisa mbusimanya mwogerako yafa tetujja kufa mu linnya lya Yesu gwe gusose twakalaba bangi nnyo abatukolimira naye fa abali maaso mu maanyi ga Yesu jukira babadde bangi abankolimidde Paasita Ssempa bangi abankolimidde naye bo bennyini nnyini tebasobodde nsaba Mukama alokole omuvubuka oyo ave mu kukola sente ez'obubbi okukubba okukufera wagamba waliwo etteeka lye bayita obtaining money under false pretenses ebyo nze nali mwana omuto nali mu ssomero ekya Lusowe ne wajjayo omusajja nga ayina akaseffuliya ng'agenda akoona ku musomesa n'ajjamu kappa n'ajjayo emmese n'ajjayo kigamba byebyebyaba nga era baamulanga nti owamayembe egamba magisani azze kati ekizibu kye tulina nti abamagisani bajja befumbidde mu byobwa Paasita.